Bakuganye kubeerawo bano bagende maaso tetusabotaginze ojjukira tugambe nti kano tetutakumpulira supervisor ajje mwenyewe agenda kuwa orders nti kaveewo. Supervisor agenda kuwa order nti kaveewo because he's the one in charge EC. Buno butawa EC. Kati bwogamba omwana nti mukatwale nakola complaint nagamba nti obya akatawo ate kugenda kukamua. Afande twagala byedda sokoze kansala okimanyi ogenda nakana akatawo sokolize oyinza ogenda nakana akatawo omwana nagamba nti katawo kali sika kano bo bakyusaamu akalala ogenda kuwayo. I was insisting nti bano bennyini babeerewo katagenda okwogera kalagamba tolalirakako tenako numuleta kabulinolerakako nga tewali kiva wano paka supervisor ajje verifies. Tetwagala n'omajjewo kintu nekimu. Soma muli gwamu sumba kwere uli gwevu busobola okuggwawo bwe munajjamu elements z'abo abantu olina alowooza nze nina okuba That's how clean it is. You can check. We are deploying a yobu. With the exception of only this, and you see the text from that. Ono yatuwandikanga tetuna complaining. Am I communicating? Bagandi aine complain ku EC muleke bale bakole gwawe mubanga mu complain ku EC kabenyini bakole ki banyonyonyole bano omulimo gwawe no display tujagalira egende mu maaso tunajigana tetuyimiriza display. That's the work of displaying this register. Just to confirm. So now we are verifying this. There is another book with they have inserted there. Into mubeera ne complain mwekwenda mu EC muleke bano bakole ki bagende tetunabagana afande okujjako yagamba nti wano wajja kubangawo forms singa tuba tunaki kyetulabye ntubawo erinnya etali lituufu mu katabo kano waliwo wowandiika mu katabo kennyini twagala okusobola okuwandiika nti akatabo namba bweti ne bweti kaliko kino kubanga kyetwafanirabayo ono yali supervisor ono yatuwandiika kyokka still wano waali neeno gyali naye nga teyawandiika wano wonna wonna yono wano y'omu naye neyewandiika emirundi esatu yenyini kana katabo kabeere wano abajja abajja muleka abantu bajje bakole tulina gwe tuganye abasigade mu debbali nga supervisor wakola ki bwajja awo tewali kuzibu kale era nesakyo tujja kukimula obulungi ennyo era jana bakwatako afande nekirala